Bebe kuru agamba ntikati engeri je mwongedde ebyo agenda kuyimbira ddala paka ku myaka nsanvu kati agenda kuyimbira lupira olina okubeera hero among the story of the things nzinalagamba nkyayimba paka myaka nkaga mu etaano nsanvu whereby wenatuuka ku myaka ataano nsobola okuweta nengenda bulungi mu regio okuva ku ana mu etaano nja kuvuga mpola ngende nga nyingira regi owenyingirira 50 ndyoke nfune respect zirakedude gyayina okugifuna naye yagifuna amaze kuweza myaka ana mu etaano ttaano nakedude teyafiira ku myaka 25 yafanga mutajja mukulu emisipi agenda ogifuna nga nawe olaba emugyamu mu myaka gye. So some of us have already devised plans, but to also beat the odds, okubitting our odds of money, okole bita kuleka, si kutuka ku myaka atano no wanika, olondwale, mbasabe mujye mukolereka woshi. Nze sibirizinga mwebyo bantu bye babeera buli kiseera olw'okuba bangi, bangi izo ne babeera nnyo mu nsobi. Abantu abatono be babeera ku mulamwa. Njagala nnyo okukola ebintu, ne bababa nga tebatukkiriza. Je vais acheter un petit Bebe cool era gamba nti abagamba nti nyimbe za sani dokuzua mtabaniwe Sally Hendrick as yabayimba katono yabayimba ezozo na agamba nti atekedwa kumuyigiriza buyigiriza chicha kola so si kumugabira nyimba zate gera ku Hendrick obanti yaimba bana yo musajja wazala ngolo alekira okuyimmera okuba bana bali emmere chicha siru nyo akishara ina kuongera kulia kubanga ya lala ya kuwa amani hata ina kuzira wa amani ekyo kumbia ina kulia ulo na lila dara na labi abana ntio kulia kutufuma chi amani so example abana wangeze bafuna wala vila dara chitawe akula nyu muruani na migis tale kira au kula alimia kabo ejiti ya tandika anga mutuu akula na amanyi abantu na wabantu ekitiibwa akule nuneri aplaninga taina hope yonna eyimirira. So that is the example I want to give to my children bana bange nga nkyaliwo. So kakati tuvoyagala ndekera okuyimba Hendrick analabirawo nti kufuute bayitawo era naye bwanatuuka sate eipi ngaatandika okukola ki okwewaalamwala kakati abaamuzaayo emyaka nagokutuuka ku sate eipi kanaamuzaayo emyaka 15 kati myaka 15 obulamu bwe buba buweddewo
kugamba zezo examples zinjagalo kujja mu locality y'abantu mu bwongo mu bwavu buli mukuli mu mutwe n'obunafu bukuli mu mutwe. Life begins at 40. That is the most important thing when I'm going to say no kumani. To have a zungu wa chitu kweka. To have a bandi nzi ndi muna mu. Imi sinde no kumuka muka. Iji. Eto yi kwa wali shono lio kula wa muna umurashi wa jindwe no chirubia.